Ekanisa ya Uganda etegese okusaba okwenjawulo ku All Saints Nakasero nga kuno kugendereddwamu okusonda ssente ezigenda okumaliriza ekkanisa eno. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Stephen Kazimba Mugalu ategeezezza nti ku Sunday eno nga 3 lwe bategese enteekateeka zino. Ensimbi ezeetaagibwa zisukira ddala mu bukadde 3 okusobola okumaliriza ekkanisa eno. Tegereke ssente. Omugenyi omukulu mu kusaba kuno wakubeera omumyuka w'omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu Thomas Tayebwa. Kuno kubategeeza ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omwenda omwaka guno tugenda kubeera n'okusinza okunaabaamu n'okuwaayo ensimbi olw'okumaliriza ekkanisa yaffe eya All Saints, ekkanisa y'abatukuvu bonna e Nakasero e Kampala. Olunaku olwo omugenyi omukulu agenda kubeera Deputy Speaker of Parliament ow'ekitiibwa Thomas Tayebwa. Ssaabalabirizi agamba nti lunaku luno okusinza kwa kuva ku ssaawa 2 ez'okumakya kukomekerezebwe ku ssaawa 3 ez'okumakya wasigalewo obudde obw'okusonderamu ssente zino. Olunaku olwo lugenda kubaamu okusinza, naye okusinza kugenda kuba ssaawa 2 ez'okumakya okoma ku ssaawa 3 n'ekikangana mu 5. Okusinza okulala okunaatandika ssaawa 4 okoma ku ssaawa 6. Ekiruubirirwa kwe kusonda ensimbi eziwera ddala bilioni 3 n'okusingawo olw'okumaliriza munda olwo ekkanisa esobole okubanga ekozesebwa mu kusinza. Ekyo nno kisuubirwa okuggwa omwaka guno 2023. Annyonnyodde nti ekkanisa eno ye Nakasero kye kitebe ekikulu eky'abalabirizi b'e Kampala bonna. Ekkanisa eno ey'abatukuvu bonna e Nakasero kye kitebe ekikulu ekya bulabirizi bw'e Kampala, naye ate era bwe bulabirizi obwa ssaabalabirizi omulabirizi w'e Kampala. Ssaabalabirizi agamba nti ekkanisa eno mu lutuuza lumu egenda kuba etuuza abantu 15,000 singa ebeera ewedde. Ekkanisa eno egenda kuba ng'etuuza abantu mu lutuuza lumu abantu 15,000 kyokka nga batudde bulungi, nga tebeenyigiriza, nga batudde mu ngeri ya kimbejja oba ey'ekirangira. Kakati ate mu kaseera ke kamu wadde bano 15,000 bali wano, ate mulimu chapo 4 ezisobola okutuuza abantu nga 12,000 abasobola okubanga nabo basinza. Kitegeeza wano wabaawo okusinza, naye ate ebaayo okusinza mu kiseera kye kimu. Ekkanisa eno ya byafaayo, twagala okugimaliriza. Kazimba Mugalu yeebazizza abantu okuva mu biti eby'enjawulo okuli abasuubuzi, ab'ebyobufuzi n'abalala abakoze ekyensusso mu kusolooza ensimbi ez'okumaliriza ekkanisa eno. Njagala okubeebaza bannange mwenna, abantu ba Katonda, abaami n'abakyala, ate abamu sinabanzikiriza yaffe, abasuubuzi, ab'ebyobufuzi, abaweereza ba Katonda mwenna, mukoze omulimu, muwaddeyo ssente mpitirivu ezitutuusizza wano, naye ate nno kakati mbayita mujjenga 3 ogw'omwenda ku ssaawa 2 ez'okumakya okatuwere tusonde ensimbi eziwera bilioni nga 3 okumaliriza ekkanisa. Jessica Nakavuma, Karen Nakibuule, Delta TV, Amasukuru.